Akaleero kosi kawanvu naye ate nga kamakulu nnyo kawo obudde. Respect Sanya kati nkugase ku bahira abalala. You are now another hero. Okitegeera oli muzira era mu bazira bange ku listi y'abazira kati kuoli. Wegase ku Bolivia Lutaya. Respect man katuveko wano katono. Nzije nkubuulire lwaki kano kamakulu nnyo n'okusinga ku byo wali owulidde. Katuveko wano tujje. Abanga nabalyamu olukwe. Mpuliranga sirina ngeri gye mpangaala. Sirina gwe nnyinza kunnyonnyola kye mpitamu. Wabula nga mbasaba Bannayuganda mwenna asobola okubeera nga mbudaabudibwe kubanga abasajja bennyini balamu yennyini yatusuubiza buli kimu. Tuveeyo twogere Kyagulanyi amafuukuule. Ekyokubiri, nze Sanya Muhaidiini sibbanga ku bululu. Nze akalulu kaatuuka ndi mu kkomi. The only way to stop a revolution is by refusing it to start. But once it starts, ebere yino okugwa. Ate teri muntu. Teri dictator ne obero ine ebyokulwanyisa byenkana bitya. Leero olanyisiza revolution n'agiwangula. Tali ate ddala civil revolution si nyangu. Munna Uganda, I promised you this. Ntinze nganze minister wa foreign affairs. Sina step gye ngenda kukulekera mabega. Buli kimu tuyina kutambulira kwekumu ne revolution yaffe. Sanya is another hero lwaki. Nina video gye nabakolera wano ne bagamba nti waliyo embuzi ezigenda okweteeka mu ICC zeteeke ku fayiro nga tezimanyi. Munna Uganda anda omusango gwaffe oguli mu ICC egimu ku gundi ze twayitamu okukwata Museveni ono tumusibe emigwa oba okumunafuya tuli kabokisi ak'okusatu. Nulya buno obubokisi bwe nkuteeredde wano. Tuli kabokisi kaakusatu. Okitegeera? Tuli ku kabokisi ak'okusatu ke tuliko. Okitegeera ekintu kino? Munna Uganda ekintu ekimu kye mutamanyi mu kino ekintu kino Museveni kyabadde alwana nakyo nkugambye tuli mu kabokisi ak'okusatu. Kambannyonnyola akabokisi kamu ku kamu paka ke tuliko leero mutegeere we tuli. Mutegeere Sanya ki kyatukoledde. Mutegeere nti waliwo embuzi ebbiri ezetadde ku fayiro. Lwaki Museveni teyajjayo Felix Kolaije? Lwaki kuno sigwe yaleeta nga kugwamu segwa twamulaba yaleeta ku Kolaije? Lwaki Kolaije kuno yabyesamba? Lwaki tebaleeta kiriyo wakiwanuka? Bannange odulekero abogwe izeroya lwaki yabyesamba ne baleeta zino embuzi ebbiri? Bazingiza mu kintu nabagamba obutasoma buluma bukulu nga toyagala kuyiga. Naye obanga towasoma naye ng'oyagala okuyiga kikuyambako okumanya ebyo badde tomanyi n'obiyiga. Naye atamanyi nga tamanyi nti tamanyi alina byakola ate ne yeewaana. Kakati ye Jennifer Furufiga ne Balamu Barugahara atenyi bamaze okuba implicatinga ku fayiro ya ICC. Okitegeera? Akabokisa akasooka bakugamba preliminary examination. Preliminary examination bakikola batya? Waneeno mukwata ICC ne mutwalayo fayiro zammwe. Netandika okukola ekintu kye bayita okwekebejja. Balabe ddala omusango guno bagulinamu interest. Omusango guno gugwa mu emisango ena eja ICC gyevunaana abantu. Nabagamba ICC evunaana abantu. Emisango gibizina counts nnya. Naye buli musango gulina egugwa. Tuyina ekintu kye bayitawo crimes. Tuyina ekintu kye bayita crimes against humanity. Tuyina omusango gwe bayita genocide. Yo gw'okunaba guyita batya. Nako nkerabidde naye nga kwe guli kuneeno. Omusango mujja gukera video kweri. Kakati we bakizuula nti nno ddala omusango guno weeguli bakola ekintu kye bayita investigation. Nabagambye under count 1 omusango ogwaffe oba mu kabokisi akasooka omusango ogwaffe gugwa mu kintu kye bayita crimes against humanity. Omusango gw'abasanya mwe guli. Era ogenda mu crimes against humanity omusango ogwo baguyita imprisonment. Crimes against humanity erina crimes erina counts 15. Naye ngenda kujja ey'abasanya yokka bagiyita imprisonment. Ey'abaddamulya nabagigamba bagiyita enforced disappearances. Bingi nnyo gambe counts ziri 15. Museveni count gy'abadde alwana nayo ne bano basanya bagiyita imprisonment. Gy'alwana nayo esangibwa mu crimes against humanity. We bamala kizuula bagenda ku step ey'okubiri bagiyita investigation. Munnange ffe twabagamba temugenda kukola investigation wano ffe katuzibakolere buli kimu tukibawe ku mmeeza. Netukwata fayiro zaffe ne tuziwandika ne tukola affidavits buli kimu n'obutambi bonna abaana ba media ne babikasukayo ku bibanja byabwe ne bakwata ebifaananyi ne babibayira byonna buli kye beetaaga okukozesa investigation zaabwe twakibawa. Ne bagamba okay wano tick. Museveni alina arrest warrant. Nkiddamu Museveni alina arrest warrant ya ICC. Naye munna Uganda gwe tonnagira buuza lwaki. Ekintu kino kyabasobola kikonfirming olw'ensonga Museveni alina obubokisi bungi bwaki alina okutambula. Okitegeera? Naye
akabox kano wachunga mati ina restaurant basoka ne bakuweleze baluwa omulundi ogusooka summons bakuwa summon esooka ne bakuwa summon eyokubiri ne bagikuwa summon eyokusatu okakasa nti ogifunye prosecutor wa ICC go baita Kani yes tulanajja nasanga criminal in this case ye Museveni is the criminal najja namusisinkana najimwewera mu buntu arrest warrant ye oba summon to appear nakugaba no ba president engeri je bakwatamu si ye omuntu wa bulijjo bagikuwa nojja notandika okuwozanga ogendayo odda paka yegukusinga okitegera paka yegukusinga kati Museveni Kani oyo ekyamuleta mu Uganda yali aze kuwa Museveni summon ye eyokusatu akabox ke tuddako bakayita tugenda kutandika musango tugenda kuwoza ke kabox ako kuna okatunulire ke kokuna wano mu ICC process oba cycle akokuna ke tugendako kati Museveni mukwagala okudduka bino ebintu yakwata abasanya abo n'abasiriwaza kati statement ziri ezasanya ziyasooka okukola omukusooka zitukuba nnyo neero tulina statement bbiri za muntu omu wabula statement ezo za muntu omu naye nga zaawukana naye ate tulinawo statement already backinga kino sanya kye yayogedde statement y'Olivia Lutaya yakugamba alinya boda bano babateeka mu drone ne bakola ki ne batwala kitegeeza Museveni ali mu kutampalinga bujulizi bwaki bwa ICC okitegedde ali mu kutampalinga bujulizi bwa ICC kakati Museveni omupiira tugukubye munda munna Uganda sanya mu mubudde sanya alina kajuisi mu muweeka anyweko nchidamu alina kajuisi mu muweeka anyweko wabula nze kyensaba ine namba ya sanya agimpe nina emitwalo 10 gye ntandikirako okujiwa sanya tumubudde omwana ono tumwetaaga ddala ffe abalwana international war abalwanyisa Museveni nga tukozesa diplomacy sanya is another hero gwe tufunye kati videos zakoze already zisanya obujulizi bwa Museveni bwabadde agenda okukozesako in defense nina emitwalo 10 ejja sanya asobola okwongera kayongereko anoonyeza sanya wali ampe namba eyesimu njimutereko sanya alina okubudaabudibwa is another hero respect sanya era mu ebyo tugenza okulaba nga face y'omuntu omu egase ku fayiro efaanana bweti ka video kano kabanyumire naye nze essaawa eno ndabira ddala engule nga tugimaze ogige wali oyo wano mu ICC talina waatuyita eno under mu statute kakati tuwongedde omunyweza president yabagambye essaala ekola munna Uganda keep praying naffe abaasama tugenda kwasama paka last ono nakyemalira tumusobola statute zonna tunazitereeza ne domestic policy nakugamba mu domestic policy ekintu kyogenda okukola eki tugobere democratic avenues zonna kwekuli akalulu wabula senga azibulookinga nitulabanga ziweddeyo tugenda ku activating ekintu kyebayita human rights kwekalakaasa kokka kwekuli mu human rights teri kirala kwekalakaasa wosituka bwoti zino chata zonna zigenda kubeera active tukubembwa nga freedom tugifunye changu nnyo bana just badde bachalibe nga bamuzanyisa so respect my people them nsaba ina ku namba ya sanya agimfunire nsaba busabisiragira kakati katusembeyo ne kano ka video ko mulalu omusirusiru bwe bayita minister w'abavubuka naye nga mukadde bala mu baruga haratenyi endongo n'ebivulu byamuyingira mu mutwe kyova olaba eno government yeetaaga kusuula gera nti bamutwala ne bamusasulira lodge tagamye nti bamubanja lodge ayina owaabwe lwaki tagenda waabwe abalala nga bagenda owaabwe lwaki Olivia Lutaya we yavaayo yagiyadde owaabwe ne bamubudaabuda abowaabwe ne bamunona bona bayide babaana basinga bali 19 abalala baliwa lwaki sanya yavaayo n'ayogera nti temwanfaako temunfuddeeko bamanyira kukola byaweerere ate nze sikkiririza mu byakuwaayiriza wabanga amanya abadde awaayiriza Bobi Wine oba Kyagulanyi bibye yabimuwaayiriza nga ye tebitukwatako ffe tetuwaayiriza ate ffe mu gavumenti yaffe ya NRM tetukkiriza mu kuwaayiriza naye tukkiriza mu kubudaabuda Bannayuganda n'okuyamba Bannayuganda bonna okulaba nti babeera omuntu omu kyekintu kye nandibalowooza nti ekintu ekisinga obukulu sanya abadde ankubira essimu nti andeetere enkoko andeetere amatooke maama we simanyi alina ebirabo byandeetera nzisaagala birabo okuyamba abantu mbayambira bwereere naye simusuubizangako nti ngenda mutwala mu Amerika nti ngenda mutwala